Nga bweyimiriza ebyokuteeka ensimbi mikolo egy'okukuza ennaku enkulu wano mu ggwanga ez'enjawulo n'ekigendererwa ekyokusala ku nsaasaanya okulaba ng'ensimbi zino zikozesebwa mu bintu ebirala ebirabika okuba eby'enkizo. Emikolo egitunuuliddwa kuliko egy'ameefuga, olunaku lw'abakozi, olunaku lw'abakyala n'emirala ng'era gino gitunuuliddwa okuyita mu kukolawo emikolo emitonotono egy'etabwako abantu ab'olubatu. Enteekateeka eno kyalagiddwa nga bw'etunuulidde okutandika mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2026-2027 era ng'omuteesiteesi omukulu wa minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Gobi asinzidde mu kutongoza embalirira eno n'ayogera ku nsonga eno. President yasalawo nti okusobola okukendeeza ku kusaasaanya ensimbi ku bintu ebitagasa nnyo omuntu wa bulijjo, President wa Uganda n'asalawo n'agamba nti essente ezibadde ziteekebwa mu public holidays ezisinga obungi zibeere nga zidda mu bintu ebigasa abantu. Mu budget eyo tujja kusangamu nsimbi za public holidays zetubadde tuteekamu nti abakyala bagende bajaganye, waliyo abakozi ba gavumenti, independence twali tutandise n'okuzitwala mu buli district, emmotoka za gavumenti zonna ne zidduka emisinde. Ono ategeezezza nti gavumenti eruubirira okubeera ekyokulabirako bwe gutuuka ku ky'okusala ensaasaanya yaayo, ng'era obubaka bw'omukulembeze w'eggwanga ono alaze nga bwe butunuuliddwa okuyisibwa mu b'amawulire okutuuka ku bannansi. Gobi alaze ng'ensimbi ezibadde zigenda ku mikolo gino bwe baategeka okuzizza mu bintu ebikulaakulanya eggwanga omuli enguudo n'ebirala. N'ebino ebirala President ajja kuba abadressinga ng'ayita mummwe nga bwe mulaba wano kati njogera nammwe naye tetugenze bunyolo. Ensimbi ezo kakati zigenda kudda mu kulaba nti tuteeka ebyo ebina bye mbagambye: obulimi, ebyobulambuzi, ebyobugagga eby'omu ttaka ne bannasayansi, okutumbula ebyenfuna, n'enguudo n'amasannyalaze. Essente kati ye priority. So President yalagira era ffe ne tuimplementinga mu budget egenda okusomebwa ey'omwaka guno ogujja temulimu sente za public functions okuggyako entono ezikwatagana n'ebyenzikiriza. Bino Gobi abyogeredde mu kutongoza embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2026-2027 ey'obuse 84 n'obuwumbi 300 ng'eno yakakasibwa dda Paalamenti bwe zaali ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokuna omwaka guno. Embalirira eno Gobi agyogeddeko ng'egendereddwamu okutumbula enkulaakulana y'Abannayuganda ssaako okunyweza ebituukiddwako wansi w'obukulembeze bwa NRM emyaka 40 egiyise, kuno nga kwotadde nti okutumbula obuyiiya. Newankubadde tukyali nsi ekyakula eyeetaaga obuyambi, Uganda ekizibu kyaffe ekikyasinze kati si nsimbi. Ensimbi entono ezo zetulina zisobola okukola ekintu ky'amaanyi nnyo. Ekizibu kye tulina ekisooka y'engeri gye tukozesaamu ensimbi ezo. Mu mbalirira eno gavumenti esuubira okusoloza omusolo gwa busaana mu 4 mu obuwumbi 18, ensimbi ez'okwewolebwa ebweru w'eggwanga ziri obuse 11 n'obuwumbi 27 ate obuse 11 n'obuwumbi 97 za kwewolebwa wano munda mu ggwanga. Tetuganye sente tulina ntono naye zentono tuzikozesezza tutya. Bakuwadde biliyoni okuzimba enguudo nga oteekamu malamu n'oleeta ekimotoka ekimunyiga, naye n'osanga oluguudo nga bayiyeemu lino ettaka erimyufu, emmotoka ate ziseerera mu luguudo lwe baakakola. Bakoze ebigoma, emmotoka emu oluyitako ne kibotoka. Kati enkola eyo ey'emirimu eyo ereese obuzibu era tugenda kugirwanyisa nnyo mu kisanja kino. Kinajjukirwa nga mu mbalirira eno waaliwo emisolo emijja egyayisibwa omuli siringi 2 ezaayongezebwa ku mafuta, omusolo ku seminti wamu n'ebirala. Bw'atyo Gobi atubulidde nga bwe bagenda okulwana okufiirawo ku mulundi guno okulaba ng'omusolo gweyongera ng'era n'abeebuzaabuza bulijjo ne batasasula musolo agamba nti leero tewali luwenda lwe bagenda kukozesa.
Tulina naffe strategy nga government okukendeeza okwewola nga kye tusookerako kwe kwongera okukuŋŋaanya ensimbi mu musolo nga tetwongeza misolo nnyo naye wabula nga tugenze ne tulondoola abo bonna abalina okutuwaayo ku kasimbi akatono nga naye nga beekweka tebaagala kukatuwa tugenda kubafaanyayo yonna gye muli. Kyokka we butuukidde olwaleero ng'ebbanja lya Uganda lyeyongedde okulinnya okutuuka ku busse 26,000 n'obuwumbi 18, kyokka Goobi agamba okwewola omulundi guno kwa kukendeera. Kati ekirindiriddwa lwe lunaku embalirira eno lwegenda okusomebwa olwetandika okukola ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja ogw'omusanvu. Kyambadde Shadrack Joshua, KTV Amalindire.